chinda mukaga nsavu mutanu amanya Sheikh Hamid Katiriga Sekamwa Wasofa ne Marwa atenga director wa Religious Affairs mu kibiina kye bayita Ittihad of Imam and Sheikhs for Development Initiative Uganda ekikulemberwa mukama waffe Supreme Mufti ya Umula Sheikh Slimani Kasule Ndirangwa atiranga ye director wa Sofa ne Marwa baganda bange mwenna abalwadde nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abawonye endwadde zimulimu kubanga Allah yaawonya ate era muteeke ndiya teri muntu agenda bawonya okujjako Allah ate era mukkirize nti buli muntu yenna alwala tolowooza nti gwekka tebakwagala oba toyagalwa gwe olina okulwala nedda tayime eyo etuuka naye n'olwala n'abalala balwala mulimu abava mu bulwadde mu bwangu mulimu ababulwamu mulimu ababubeeramu ddala mpaka Allah labajjulula kale bubanga okyasobola okussa ng'oli mulwadde tendereza nnyo Allah subhanahu wa ta'ala ate omusabe akuwonye kubanga yaawonya abafiiriddwa muffe saba Allah subhanahu wa ta'ala mu abagumye kubanga buli mwana adamu yenna ateekwa okufa nga bwe tugamba nti okufa si teeka okufa kukakafu singa okufa lyali teeka twandyegendereza nnyo okulaba nga situligwamu nga situlimenya netuba nga tuwangaala bufukunya naye olw'okuba nti okufa kukakafu buli mwana adamu yenna ateekwa okufa kale abafiiriddwa mwenna mumanye ntwaviiri mukama Katonda ate ye gye tulina okudda tubasaasidde nnyo mwenna abafiiriddwa saba Allah subhanahu wa ta'ala abagumye ate abawe empeera z'okufiirwa mugande kulowooza kyonna kiri okugamba mategeeza nti Allah yatta era nkubagiza Hajirutu Kazibwe olw'okufiirwako maama azaala omukyala bambi kitalo nnyo kitalo ddala tusaba Allah omukyala Mungu amugumye naawe Lutu Kazibwe ekatenda awo Allah akugumye na bonna abalwadde mbaddamu mubeere bagumu ku mbeera eyo insha Allah Allah ajja kubataasa omusomo gwaffe ogw'olwaleero tegugenda kwawukana nnyo na misomo mirala wabula wuliriza bulungi nnyo olabe ng'ofunamu ogande kubeera ng'oviiramu awo kubanga tukola ebintu bino byonna nga tukwakutya Allah subhanahu wa ta'ala omulamu omutuufu gugamba mutereeze enniya zammwe ku mirimu emirungi gye mukola gyokka enniya ennungi eyokola ku mulimu omulungi gwokka ng'okusaala ng'okusaddaaka buli kyonna kyokola nga kirimu ibaada oba kuwasa oba kusuubula nga kulimu halal leeta enniya ennungi insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubanga akusasula birungi biriire hadisi y'omubaka sallallahu alaihi wasallama tugenda okutambuza ebigambo byaffe egamba an amiri lmuminin radiallahu anhu eva ku amiri lmuminin abi hafsi umar bin khattab radiallahu ta'ala anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كان هجرته إلى الدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه حديث يفي كتوكي نكتام بلزا إبي قامب يفي ونكو نرواليرو نجيبكو أمير المؤمنين عمر بن خطاب الله يسيمكو يه ناقامب يو يانغم بكا وقت صلى الله عليه وسلم ناقامب نمزمي ميرونجي يتامبلنا النية
ايش نشوفه نويري دي شوفه إنما وإنما لكل امرئ ما نوى نما سموه مونك شابا نويري دي شابا تيستي سوكولا نشنونجي أشفنا ومونك ينا يا ساكو نشيكامي شيكانتو ومونك ينا أسنغو كيري أسنغو كا كلوا الله نمبكا وي فحجيتو إلى ما إلى رسولي إلى الله ورسوله إلى أبا سنكي دكون سونجيو Obose musewa mchala, obose musewa dunia, ilo jifuna. Nenge chikendi lechirimu kutia Allah subhanahu wa ta'ala. Baganda manga mampuliriza, tugenzo kwesa anga, nyenambe singa obunji. Bakula batu ala hadifeno, kubintu evitali bitufu, ngabiriwa. Na gantu mbaka sallallahu alayhi wa sallam ya gamba ntibichindicho nacho na buli mulimu ogwo na kastori teniya obufunamu empeera eniya ku kintu ekirungi kyokka ekintu ekyakkirizibwa mu busiraamu ne Allah subhanahu wa ta'ala kiyakkiriza ngaki ng'okusaala eswala ettaano bwobuleesa eniya esaala eswala leeta eniya nga ntuufu ddala Entufu yefanana etya ogaana okubeeramu okubuzibwa buzibwa tobeswa gye nasaala ntuufu oba kyengenda okukola mutuufu leeta bulensi niyo gandi alhamdulillah omulimu gwengenda okukola mutuufu ate omuntu kyonoyidde ku mulimu ogwogenda okukola Allah akikuwa weweganikangene ensaale Allah mpeemu empeera nyingire jjana yadde afe twagala twagala tuyingire mu jjana naye tujja kuyingira jjana Nguli mukosa banno, oli mukunyiza banno, oli mukole emirimu egitajjiri Allah subhanahu wa ta'ala. Ate era nabajjukizaako ne bagamba wano nti omuntu tobeera omujega n'ofa nga toli musiraamu. Kola ebintu byonna naye eky'obusiraamu tobuvaamu. Sigala ng'oli musiraamu, kola ebintu ng'oli musiraamu, ojja kuganyulwa eri Allah subhanahu wa ta'ala. Omusolo gwaffe oguwedde Kuhukunu wagwa, zali nakuzo mwezi mwenda, mwezi wagwa Muharram, na tuine nkira unakule kumi yaumu Ashura. Nasume sabadu wa Allah, kunakule Ashura, ukulisiva. Ila wenebaliza, abansanga, ngaku ize supermarket walimu namasuba, mwebali kuhuliriza, ati mwebali kuteka hivyo uzo. Nemumanya ebasomeddwa kubanga nabo yabuli mwanga nti insha Allah incha ngenda kusiiba n'olumukanga ajja kusiiba kubanga baba baita mainti tusiibe nnaku ssatu osiba nnaku olusooka n'oluddako n'osiba n'onnaku oluddako batyo mbaka efulagire okuba ntukola ki tusiiba era Abdul Hakim nsubuga nkwebaza wamu ne banne bannamutebi wamu ne ziwa Yasini ziwa nkwebaza kubanga wateeka ekintu kino mu nkola ni yasin okulaba nti musiiba ekya alhamdulillahi rabbil alamin mbebaza okulabanga mugoberera salamu tv ali salamu tv la mujigoberera ddala kubanga n'obulango tubwagala mbasaba mujja njja kubaleetera namba y'essimu wambalagirire wano wetuli muleete obulango wawe tufuna obulango eno program etambulira ddala mpaka mungu lwetuliva mu duniya muno nga tubuulye ekigambo kya Allah nga mufuna empeera ne bakasitoma nga mubafuna era kubanga enkola yamwe emanyiddwa nnungi ddala mwebale kuweereza wamu ne haji nsubuga nkwewe nsaba Allah subhanahu wa ta'ala akwongere omutima ogwo omulungi ate obulwadde bwonna bubonere ddala nga bwe nsoose okwogera ebigambo byange nti Allah yaawonya toddamu kulowooza nsonga ddala yonna weekwate ku Allah ajja kuwonya bw'olaba bikusobedde nnyo kasito muzikiti kuli kumpi nnyo wali labaseeka biswanka olabiseeka biswanka kusumire ku dduwa okitegedde ojja kulanga ebintu bitambudde bulungi nnyo insha Allah ate mwebale okuyimirizaawo eswala mu masijidi mu muzikiti jama eswala ya jama erimu empeera nnyingi nnyo era omuntu ofuna ebirungi bingi nnyo kale mbebaziza nnyo mwebale nnyo enkola eyo bazzukulu ba kiku nziramu eri okubeebaza kubanga mukoze bulungi nnyo mutambuza dda awaffeeyo n'abantu abanaagenda emakka okuva mu famire eyo mbalaba kubanga Sefani Maruwa gwe muniwo gwaffe okubeera nga tubatwala emakka ne Madiina kale
tuwalindi insha Allah Muhammad intali wa munebeka abali masaka kitumtauni na abali kakuto abali kakuto minna hajati jali ya jangu tukuze ye Makka ni muna abantu bakutumba tegeze ndisafa ni maruwa etwala abantu e Makka era mwezi ogwomwenda tugenda kutwala abantu mu umura tubatambuze tubaweddua balabe ebifo ebyalimu Omubaka sallallahu alaihi wasallam ne basahaba n'obuzibu bwe baafuna bifo ebyo batabanyi ba Haji Siwadda njagala mubeere bumu ate mubeere abatya Katonda mubeere enniya ennungi nga kitammwe enniya gye yayina nsaba Allah subhanahu wataala abakulembere mu mbeera ezo omusomo gwaffe gwe nengabe nabagambye nti omuntu osobola okukola emirimu emirungi naye ate nebabawo ebyonona emirimu gyo mu kyo ekyonona emirimu emirungi nabagamba dda nti omuntu okukulembeza edduniya ku akhira edduniya bulijjo gyagale naye nga tewerabidde Allah subhanahu wataala buli lwakola edduniya ng'ojjuke Allah subhanahu wataala manya nti ebintu byo birungi ddala nga kiriwo okukola edduniya edduniya bwe ogikoze oba osuubudde ng'osuubulira ku Allah subhanahu wataala tolya riba eyo riba eyonoona emirimu gy'omuntu n'ebyokoze byonna mu bbanga obuwangaazi bwo oba okoledde bwiriiri kubanga emmaali erimu riba olaba mu kusooka osobola okugera n'ofuna essente n'ozijja mbana abawula n'ozijja mu bbanka naye nga zirimu ennyongeza eyo ennyongeza obusiraamu tebijagalira ddala era ebeera olangiridde wakatiwo olutalo wakatiwo ne Allah subhanahu wataala kubanga Allah subhanahu wataala yagaana ensimbi ezennyongeza omuntu n'agaana omugamba nti nkuwadde nkuweza emitwalo ebiri ojja kunnyongeramu omutwalo oba ojja kumpa 40% ng'ozireeta gyendi omuddu wa Allah bwobanga okyayina enkola eyo giveeko eyo enniya nayo nfu kubanga enniya ebeera ku mirimu emirongoofu oyinza okugamba nti aa kanfuna obusente buno mangu mangu nziruke ngende Nairobi ndeetewe oba osuubula ngatto oba osuubula kyosobodde okusuubula n'okyeta mangu mangu naye manya nti baakuwadde essente ezo nga zirimu ennyongeza eyo ennyongeza obusiraamu tebugikkiriza baddu ba Allah muve ku ssente za riba kubanga bw'ogenda okwetegereza ennyo ng'abantu ekisinza obbasuula ssente ezo ez'ennyongeza so senga omuntu omugambye nti njagala ompe emitwalo ebiri amagoba ge nnaafuna getugenda okugabana ekyo tekirina buzibu bwonna naye simanyi nti ayinza okukkiriza naye ng'ate omuntu wamu ng'aba senga abakkiriza kubanga ebintu by'ogenza okusuubula oba ogenda kufuna otambulira ku mazima naye ekiseera ebisinga naawe agenza okujja ssente wa muno oyinza okwagala okumulyaza amaanya oyinza okwagala obutakolagamba n'oteekayo ebintu bingi nnyo ne babitwala naye kyandibadde kirungi genda ew'omuntu omugamba nti mpa obukadde butaano ngenda kukola kino na kino amagoba ge tulina ge nnaafuna tujja kugagabana kubanga olutulina kumanya magoba g'ogenda kufuna kale ekyo nakyo enniya eba nnungi oba otambulidde ku musingi nabbi allah subhanahu wataala gwayagala ekyokubiri mu bintu era ebyonoona emirimu emirungi enniya neefa bwe bunanfuusi abantu mugenda ne mukola obunanfuusi buli mu bintu bingi nnyo mwandibadde mwewala obunanfuusi kubanga obunanfuusi omuntu agenda kubeera fiddalikil asfal minannaari agenda kubeera mu ddaala erinyoomebwa wansi mu muliro muve ku bunanfuusi bwolagaana ne munno nomugamba nti owange mpola emitwalo kkumi nja zikuddiza ku nnaku olwokuna olunaku bwe lutuuka olwokuna nga tuzifunye ddayo omugamba nti munnange sente saakoze eki saazifunye naye abasinga obungi beekaza n'agamba nti aa ensimbi ze wampadde saafunyisiza badde muna mukisa baazinzibyeko baakoze bati oyawukanye ku ndagaano omuntu ayawukana ku ndagaano abeera munanfuusi kyandibadde kirungi ogende otegeeze muno nti munnange ensimbi ze wampadde saasobodde kuzifuna nga bwenadde ndagaanyisizza nsaba onnyongereyo akaseera oba onnyongereyo ebbanga sente ezo nzifuna embeere nga nkolaki nga nzikuddiza kale baddu ba Allah temukulembeza dduniya kukwagala oba ku bintu bya Allah subhanahu wataala mukulembeza edduniya nga bintu bya Allah subhanahu wataala byebiri waggulu mujja kubeera nga mukolaki mujja kubeera nga mufunamu era mukiraba ne bwobeera ngaosaba dduwa allah atuyigiriza bugamba nti rabbana
atina fi dunya hasanata mungu tuwe ebirungi ku dunya kuno wa fil akhirati hasanata ne kunkomwe tuwechi otuwe ebirungi wakina adhaban nal otukingirize ebibonerezo byomuliro baduwa Allah ene duwe mwanije kote konga nyo banga tusabanga chimu sabanga bintu bibiri tudde ku mugambo kama inna mala amalu binniyat wa inna malikulli mri'i ma nawa enniye nnungi oba agirese n'ekyokola kitambula bulungi tulaba abantu abasinga basubula nga balina enniye nnungi nga waliko Allah subhanahu wa ta'ala naye abasinga musubula kabandabe ngaali ekigambo kabandabe arriya kiri mu kintu ekyonoona emirimu emirungi osubudde omulimu mulungi naye ate otudde mu riya kigenda okwonna omulimu gw'okoze omulungi ogw'okusuubula badduba Allah riya nayo mugyewale mugyesambe egaana okutta emirimu gyammwe emirungi musobole okufunamu empeera eri Allah subhanahu wataala ate Allah bw'asiimye emirimu gyo bw'asiimye ebikolwa ebirungi manya nti ejjana ogifuni ddala bulungi omuntu bw'okola ebiriyo ejjana ogifuna naye bw'okola ebitaliiyo nga embaga nti okukulembeza eddunya ku Allah subhanahu wataala buli kimu n'okikola nti nkifunye ku magezi gange nkifunye ku kwagala kwange bannaffe kyongeete bannungi badduba Allah mbasaba mukwetuukirize empagizo obusiraamu ettaanu tugaane eggana ku bintu birala nnyo bitutaasobole buli lyotuukiriza empagi ettaanu ezo manya nti obusiraamu bwonna obumazeeyo mu ngalo zo ttaanu wensabire abawalimu ffenna ekintu ekyo mukiteekako nnyo essira musomesenga abantu baffe empagi ezo ettaanu be banaazikwata be banaazitegeera mujja kulaba nga obusiraamu bubanguyidde oba n'emisomo gyamba gye munaamusomesa gijja kuba gitegereka mangu mugaana okufuna obuzibu mu kusomesa abantu baffe badduba Allah mbalaamira nga nange neeraamira tukulembeze Allah subhanahu wataala tujja kufuna byonna bye tuba twetaaze Allah atugamba mu kitabo kye kitukuvu Quran waman yattakillah yaj'al lahu makhraja wayarzukuhu min haythu la yahtasib omuntu atya Allah subhanahu wataala mungu akugulira wa makubo mungu akwanguiza buli nsonga yonna n'akugabirira mu kiseera w'otasuubirira baddu ba Allah mugaana okuyisa bannamu obubi mugaana okukola bannamu obubi mugaana okulunkana mu byenfuna siima ekyo Allah kyakuwadde ojja kubeera mukkiriza kkiriza ekyo mungu kyaggeredde ojja kubeera musiimu eri Allah subhanahu wataala yeye niya yembagamba mulete niya ku bintu ebirungi muleke niya ku bintu ebibi tomalirira gamba ningenze kusigula mukagundi eteba niya otadde niya mu kintu ekibi teeka niya mu kintu ekirungi nti wallahi nti olwaleero malirire njja kusuuka nsaleko ekiro eyi niya nnungi kubanga okusaala ekiro Allah subhanahu wataala asembera ku ggulu erisooka n'abuuza ani ansaba mumusonyiwe nga ggwe webase bwebasi ti watadde niya nnungi naye bwatadde niya nnungi ndi nja kuzuukuka ne bwobeera tuzuukuse Allah akuwaamu empeera kubanga watadde niya ku kintu ki kintu ekirungi badduba Allah mugenderere nnyo ebigambo bye twogera n'okubiteeka mu nkola mubeera mufunamu hadisi eno yava ku Said ku Umar bin Khattab radiallahu anhu innama al a'malu binniyat wa innama likulli mri'i ma nawa mazima innama buli mulimu gwonna gw'okola gwetaaga omale okuteeka enniya omale okumalirira kigambo okumalirira nti maliridde okukola kino maliridde okusinza Allah subhanahu wataala maliridde okusiiba maliridde okutoola zaka maliridde okugenda emakka ne madiina maliridde okusiiba omwezi ogwa Ramadan maliridde okusiiba ennaku eza sunna nabagambye babega wali nti guno omwezi ogwa Muharram gubaddeko ennaku ez'okusiiba alhamdulillah nga nnyingi naye nga mulimu olunaku olw'enkizo omuntu obeera nga olusiibye Allah akusonyiwa amazambi omwaka mulamba emabegawo by'okoze byonna mungu akola ki abikusonyiwa naye kikwewuunyisa era mulimu abaddu ba Allah batalusiibye n'omubuuza kakati gwe batuwasiibye onaafuna ddi chansi omungu okusobola nga akusonyiwa amazambi agakwiseeko emabega eri yonna naye tutakoma ku ekyo ntugamba era mu mwezi ogwo mulimu ennaku enjeru 13, 14, 15 nazo zaaweddeko olunaku olw'eggulo
abantu bazisibye alhamdulillah bafunye mu mpira nira muri mwa batazisibye kakati gura tuteka nne ngati Mungu abampadde mu mwezi ogudako gwa sufu nja kusibe nako enjiru banga zo mwezi li tale kanoku kumanya kati nti emeze emwarabu jiri 12 mwezi emwarabu soka na mwezi gwaita Muharram Muharram guli mwebirungi bwebiti tugezaako babulira kumpewa ya kuma TV kuma radio mu mizikiti ne masomero mutwale mufubanga nnyo omuntu woberoli omanye ebikugambiddwa ku bisilamu bwo bonabo bitegedde togenda kufuna buzibu tojja kusanga buzibu ku nkomerero kivama gama nti abasubiddwa okusiiba omwezi yaumul ashura mwalabye nnyo banga togenda kufuna lunaku lulala mwenga lufananga ashura mwezi egisigadde ate omuntu yasiba ku Arafa naye esiimye kubanga tagenda kuddamu kufuna lunaku lulala okujjako mwaka ogutandise nga na mwandhani ekomyewo kale baddu ba Allah mululunkanenga nnyo mutekenga niya zammwe ku bintu ebirungi byokka Allah ajja kubasasula mu birungi byereere enniya tegikola ng'ogenda kutta munno tokola niya ng'ogenda kubba munno tokola niya ogenda kusigula muka munno tokola niya ogenda kumpanya leeta bulese niya ku kintu ekirungi ne bwe tukikoze Allah akuwamu kirungi tulaba nti tuba tugabana birungi byereere innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'i ma nawa na mazima buli mulimu gwonna gwina okubaako ne niya ali kibabeera onuyiridde okikola ki okifuna kale baddu ba Allah nsaba era nga mbeegayirira mwekwate ku mirimu emirungi gyokka naye onaagisobola okugifuna otya mu kusoma Quran Quran onaagitegeera otya ng'ogenzi gye bagisomesa n'ogisoma abantu mwekwate ku swala eswala onaagibeeramu otya ngubadde mu bantu bowangaliramu nga basaala abantu bowangana nabo nga bamanyi Allah subhanahu wa ta'ala togezaako kuwangana abantu batamanyi Allah subhanahu wa ta'ala ojja kubeera nga bbu era bw'osanga omuntu nga wangala n'abayimbi era abeera mu byabuyimbi byakuyimba kokka bw'osanga omuntu nga abeera mu byakuzannya zaala era nga bawangana nabo abamanyi bya zaala byokka ky'ova olaba nti kuno kubeera kujjukiza fadhakkir fa inna dhikira tanfa'u lmuminin tubeera tubajjukiza buli saawa ebintu bye twogera twabyogera dda abala baabyogera dda abatusookawo